Bannakenya abawambibwa mu ggwanga lya Uganda abaali bazze okwetaba mu campaign eza Robert Kyagulanyi Ssentamu nope bamaze ne bateeba oluvannyuma lw'enteesaganya ez'amaanyi wakati w'abakungu okuva mu mawanga abiri Uganda ne Kenya. Bano nno munnange batubuulidde nti baatulugunyizibwa bya nsusso. So nga ate n'ekibiina ekya ANT kivuddeyo ne kivumirira ebikolobero ebikolebwa ku kibiina kya NUP mu kiseera kino ekya campaign era nga bino bikolebwa Uganda Police ne UPDF ewatali kubuusa kwonna. Butereevu munnange bwe tutyo katusooke ndowooza ne bannakenya bano ba human rights activists okuva mu ggwanga erya Kenya naye nga tebwerabira Hillside View Apartments. Bano munnange balina apartments ezinyirira ennyo era apartments zino zisangibwa wali ku Entebbe Road bw'otuuka e Namulanda Kitendeka Jansi buuza ejjanyi ku kyaki we wali Hillside View Apartments. Transport wa bwereere gwe bakubire bukubizi nti ndi wano ku airport naddala ku airport bwe batyo bajja kunna kubanga Kinyana Mpindi okuva awo Hillside View Apartments bwe zisangibwa okutuuka ku airport Entebbe. Ate nga Maintenance Palace bano balina solar system zonna gwe wali badde bwetaaga bakubireko bajja kunnyonnyola nti njagala capacity bweti nina amataala bwe gati bannange nze njagala kuteekako fridge TV n'ebirala byonna njagala CCTV cameras nga zikozesa solar njagala water pump ndi mulimi njagala water heater ng'oyo amasannyalaze kuba water heaters zinywa amasannyalaze mangi nnyo. Kale aba Maintenance Palace balina solar systems zonna balina ebyamazzi n'ebyamasannyalaze byonna ate nga balina ne ttiimu ey'abakugu esobola okuyambako ku binstallinga osobola bakwasa akeediyo oba ekizimbe kyo nga be bakimaintaininga mu nsonga ezo. Okay, Dr. Gyali temwerabira munnange tofana birwadde bwe nkubira wano oba mpereza WhatsApp nsobola okuwa ennamba ya dokita oba okulinkinga ku dokita atalina kizibu kyonna kiyinza kubeera nga kikulemesa obanga obonoga nti omuntu ono muzibu nnyo ate yaŋŋamba bino na biri nedda just munnyonnyole buzibu bwo ajja kuwa eddagala. Kakati munnange bannakenya babiri era bano nga balwanirizi ba ddembe. Bano nno kigambibwa amawulire gaalaga emitwe gy'amawulire nga giraga nti bano baali baabuzibwawo. Bwe twogerera essaawa eno munnange libadde teriribusa jjukira nti poliisi yabeegaana temanyi mayitire gaabwe ate Lushoke ye kennyini yamaze n'ayogera. Kakati bano munnange amawulire gatutuukako ffenna nti bano baakwatibwa naye kati bwe twogerera baateereddwa era bwe batyo ne baddizibwa ewaabwe oluvannyuma lwa diplomatic negotiations between two governments ebbiri Uganda n'eya Kenya era officials okuva mu gavumenti ezo bwe batyo munnange baatukakasizza nti bano baateereddwa ku lunaku olw'omukaaga ku makya. Naye nga tutunula kubeera nga tweyongerayo kiwanvu bano bagamba nti baatulugunyiziddwa. Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. But thank you so much for your solidarity. Viva Kenya, viva! Are you tortured? Viva! Viva! Were you tortured? Yes, we were tortured, but we're going to give you details. Shame on you, Museveni! Shame on you! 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 We're coming for you! You said that you were not eating for 14 days. Was it a fast or were you? I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I say so. What did they accuse you for? Can we allow them to breathe a little bit? Principal Secretary okuva mu ggwanga erya Kenya, Principal Secretary for Foreign Affairs Korir Singh Oi ono yakakasizza byonna n'alugamba nti Bob Njogi
okukosa ne Nicholas oyo bateereddwa ekiro ekyakeseza olunaku olw'omukaaga. Kitegeeza bateereddwa ku Lwokutaano ekiro era ne baweebwa oba ne bahandinga over eri High Commissioner owa Kenya wano mu Uganda Josh Manji oluvannyuma munnange olw'okubeera nti zabadde nteesaganya z'amaanyi. Kigambibwa okuba nti ne Wajjira Museveni baatuukayo naye nga baali baagala okubakozesa okubeera nga badiscreditinga Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bagaana. Abagamba nedda eyo condition tetugenda kubeera nga ate tugigumiikiriza ndowooza akazanyo kaabwe ne katayitamu ate nga already munnange bamwetaaga. Kakati Bob Njagi ne Nicholas oyo bwe batyo nga batukakasa nti bayingidde dda ewaabwe bwe bali ku ttaka ya Kenya era nga bwolabya akatambi nga boogera oba oli tunakutuusaako ebisingawo. Kale ba ambassador wa Kenya wano e Uganda ne officials okuva mu Uganda government ya Uganda be babawerekeddeko okubatuusa ku border e Busia era munnange ne ba receivingibwa Busia country commissioner ono ayitibwa Chauga Machaunga bannange. Kakati munnange bano bwe batyo nga batukakasa nti nno baatulugunyiziddwa. Jjukira nti omulamuzi Simon Peter Kinobe nga bamaze okubeera nga batukakasa poliisi nti tebamulina ne bayisa ekiragiro ekikambwe ennyo babaleete balamu oba bafu. Era munnange okusinziira ku mulamuzi Simon Peter Kinobe bw'atyo n'asalawo nti bano kitegeeza poliisi bwe tebalina kati bagambe nti babalabe nga abantu abaabuzibwawo missing persons abatalinaako mayitire nti babamanyiko kino oba kiri. Kakati balooya bwe batyo munnange ne bafayiringa era okukakana ne bateekawo okunoonyereza okw'amaanyi ennyo yadde nga ka Uganda Security Agencies nga zimanyi bulungi nnyo ekigenda mu maaso amagye ne poliisi nga beegaana ensonga eno tebabalina naye munnange oluvannyuma ate ekyewuunyisa ne batukakasa nti ate babalina era ne babawaayo eri abo ababeetaaga okubeera nga badda ewaabwe bwe. Nekyongera munnange okutulaga nti ebintu wano e Kampala bikolebwa bwe bityo nti bayegaana omuntu tetumulina ate ne bamaliriza nga bakkiriza nti bamulina. Naye simanyi oba tewaliwo musango gweyinza kuwaabibwa poliisi oba ebitongole ebyedde naate ogenda kubawaabirawa ogenda kubawaabira mu bo bennyini nti mwagize bwe muti nga bagamba nti ate kati poliisi n'amagye balina eddembe okusooka okukola ekintu nga basinziira ku national interest bwe bayinza okugamba nti nga babikuuma nga byakyama. Kati n'olw'ensonga eyo tewaliiwo nnyo kiriwo bwe bati bwe bayinza okubeera nga bakutegeeza. Kale munnange embeera ey'obutakwasaganya mateeka mu butuufu bwago bwetyo wano e Uganda si kipya nnyo era munnange ku nsonga eno tulabye ebifaananyi obutambi nga amagye jjukira nti kati poliisi erimu magye by the way abantu awo waliwo confusion y'amaanyi nti kuyinza okuddaawo n'ogamba nti amagye oba Uganda Police ne UPDF SF si byanjawulo nedda si byanjawulo byebimu. In fact batandika dde okubeera nga barecruitinga abamagye bajje ne babateeka mu poliisi nibe gy'abakayihura yonna bazze bakikola mu kimanyi bulungi nnyo ekyo n'okutuuka waliwo ebiseera biri obana kati kikyaliwo ndudde okugenda ku police stations naye n'amagye gaali ku buli police station ng'amagye gaakampingawo era nga balina obusisira bwabwe awo amagye nga gaakampinga era bw'ogenda ku poliisi waliwo n'aba UPDF babaawo ku police stations. Kati kitegeeza nti police stations zonna zaawambibwa amagye. Kakati munnange bwe nkugamba nti amagye naye ate nga gwe amawulire olaba Uganda Police era omwogezi wa Uganda Police nga yayogera muganda wange
oyinza okuba oli mabega wa kumanya nnyo. Kakati gye muntu ne ANT bakonda emize bavumiridde crackdown oba ebikwekweto poliisi. Ekigambo kikozesa mu bukyamu bwakyo nti poliisi, wabula amagye zigabadde gakola ku bawagizi ba NUP era nga bano ng'aba ANT munnange aba Alliance for National Transformation jukira nti presidential candidate bamulina mwali mu race bulungi nnyo, takwatibwako ne bwanoonya omuntu oba just akola atya teri. Era abantu bamuwuliriza bulungi nnyo gy'alaga teri yadde amukubako bannandala mafaabi ennaku ezo. Namulaba alabula aba NUP agamba nti NUP bagezaako kukyankalanya mu kampeyini ze mbu babakolako effujjo era n'alabula musaidi z'embaala eyo. Naye ekyo nsuubira okuba ndowooza kiri mu line n'ebyo ebiriwo essaawa eno nti baagala kubeera nga bakakasa nti NUP abawagizi bayo bafujjo era bakola effujjo ne kuba candidates abalala abali mu race. Kati n'andala mafaabi engeri gye kiri nti munnange lobbyist owa regime kakati bw'atyo ndowooza ye mutuufu okubeera ng'akola statement ezifaanagana ku buzibu. Naye nga weebuuze abawagizi ba NUP bamwagaza ki? Mpozi agambe nti abagisu gy'ava bamukoowa bo bennyini bamumanyi nti mufere azze kufeera, kubanga olwedde baatukakasa nti FDC Mao yatugamba nti bali wamu ne NRM bali ku lusaniya lwe lumu era bye bagenda otusalirawo ebiseera eby'omu maaso pulezidenti agenda okuddako so si tagenda kuyita mu kalulu bwe batyo baatugamba. Kakati ate najja nti avuganya Museveni, kati byayogera kitegeeza nti bibanga ebitakwatagana nti aba aleetawo diversion. Kati abantu ndowooza ne bakimanyirawo kuba kati olwedde bwe tuli struggle ne bw'obanga oli waggwanga erimu olaba Asumani basaalirwa era ye yakakasa n'agamba nti Bobi Wine azze kummalawo, agenda kummala azze kunnyunuunira bannange, abantu bagenda kunkyawa. Olwedde bamukyawa dda, yamulabisa dda. Kakati na bano balina obusungu nsuubira okuba nti bwe batuuka eyo ebintu tebibatambulira bulungi, statements zibafuna mu bantu zongera okubashookinga era ne bakakasa nti omuntu gwe twagala ayitemu nga Museveni ng'alabika talina kuba batulangira Museveni. Kitegeeza nti bwe babanga abantu beewaffe bannangira Museveni okwesemberera ekivve Museveni kiba kitegeeza nti eno tetuyinaayo yadde. Nze nga maze okufuna 0 naye ayinza okubeeraawo bw'atyo mu figures eziddirira 0 era Kyagulanyi alabika eno agenda kukumbayo bukukumbi ate era nga bwe kiri newankubadde nga baagala okubeera nga omanyi kati nalabye Michael bamuyita Michael Mawanda oba Igara West ng'agamba nti omumobiliza wa Piero ng'agamba nti reception Bobi Wine gye yafunye embalala mbu eri misleading mbu kubanga abantu babadde bazze kulaba Bobi Wine ng'omuyimbi so singa mbu wonna byabufuzi. Kati niwe yagala omubuuze nti gwe case study wagikoze otya, kubanga abantu bakutte ebipande biriko presidential candidate era bonna bakugamba president Bobi Wine era obutambi babo recordings kyogamba nti abantu mwe abategeere nnyo kwegamba nti bo balinga bakuga nti abantu bakyali mutulo Bobi Wine bakyamulaba ng'omuyimbi mbu baba bavuddeyo kulaba celebrity. Ne weebuuza nti bwe kiba nti bwe kityo ndabo be basinga okutwala abayimbi ku shows zaabwe, be basinga okutwalayo abayimbi. Kyogamba nti bw'otwalayo Chameleone ne Bebe Cool ng'obagasse Eddie Kenzo n'obayisa mu mbalala, kyogamba abantu bagenda kukuŋŋaana bwe batyo mu bungi. Ekyo nekyo n'okiraba nti eyo reasoning ya kibogo ennyo eva mu bantu kwegamba just bo ababatisa akagaati mu kamwa era nga bano kubanga yagambye ekimu ku bye yagambye nti Bobi Wine abantu bamumanyi talinawo skills za leadership mbu kwenkana Muhoozi Kainerugaba. Kakati ataawo n'olabira ddala omuntu kwegamba eyaseerera kugamba
nga bono emotoka bwene eserera akaserezi neva ku luguudo negwa mu luwonko kati abo bannaffe bagwa mu luwonko naye aba Alliance for National Transformation bwe batyo ndoza gwe mundo gusoso bawulira okuva mu campaign bwe zatandika nga vogedde ku kino gwe mulundi okusoso okuwulira Mugisha muntu kwegamba nti ebifa mu campaign ze sibimanyi ne kati bwayogedde ku kino then ate amawulire begatunega mwogerako ta campaigning oba campaigning kakati bagamba nti zino violent attacks and disruptions bazirabira ddala nti ziri targeted nti bazitargetinze ku kibiina ekya National Unity Platform naddala nga bazoolekeza presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abawagizi be era bano bagamba nti kitegeeza nti eggwanga temuli security era security agencies zonna kiba kitegeeza nti zi undermininga democratic process eya Uganda era bwe batyo ne basaba nga bayita mu acting national coordinator Alice Alaso Asianat erinnya lyenga zibu Asianat ndowooza kakati bwe batyo nga bagamba nti batunuulidde ensonga eno si mu kitundu kimu kyokka ekyembala wabula erira babiraba ekiruhura ne babiraba mbalala ne babiraba kati kiba kitegeeza nti munnange kano kagenderere okubeera nga bakyankalanya campaign rallies eza NUP nga bagobereza okubeera nga bakwata abawagizi ba National Unity Platform n'okubeera nga bwe batyo ba assaulting campaign staff eya NUP kakati bwe batyo nga bagamba nti kino bwe bakirabanga munnange ekintu ekibi ennyo ekiyinza okuvaamu ebizibu ennyo kubanga nga bagamba nti kino kireetawo embeera enzibu ennyo bwe balabye naddala enkola ey'okuswaza bwe bayambudde omukyala omu bwe bamwambudde Olivia Lutaaya n'abalala engeri gye babasikaasikanyizza kiba kitegeeza nti munnange kino kyongera okulaga NRM regime endowooza zaayo nti munnange nvundu nnyo naye ne balabula ne bagamba nti ebintu nga bino singa byongera okubeera nga bigenda mu maaso nga bikolebwa abantu olumu ababeera mu ngoye eza bulijjo naye ate nga babagalidde emmundu bambadde ezi masiki tebaagala kubalaba abakozesebwa okubeera nga banyiiza abantu bo bakirabanga ate okuba mu bantu omuliro ekintu ekigenda okukyankalanya eggwanga lino ekigenda okuleetawo destabilization mu ggwanga era ne bawa okulabula kwabwe nti okusinziira ku bye baalabye muganda wange ekyo kiyinza okuvaako okukuma mu bantu omuliro jjukira nti bano balina pulaani bagamba mujjukira mu 2020 bwe bakwata Bobi Wine eruuka nti gavumenti yali ekimanyi bulungi nnyo nti abantu bayinza okubaako kye bazzaako ekyobulabe kakati mu nkola ey'okutiisatiisa oba intimidation baba bagezaako okuba nti singa bagezaako okukola ekintu ekyo tulina okubalaga nti tuba tugenda kubakuba nnyo ti waleme kubaawo omuntu agezaako okukola kintu kifaanaganako bwe kityo oba okukyesembereza singa tukikola ekyo tubanga ababagemye kakati ku guno omulundi baagala okunyiiza abantu nti oba abantu beekalakaasa era egugunge era nze nsuubira okuba nti negye bujja mu maaso oba oli awo bayinza okuddamu akakodyo kaabako okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu naye singa bakakola gwe Munnayuganda mpuliriza totawaana kwekalakaasa mu kaseera ako era musigale nga muli kaamu kubanga bagezaako provokinga already nti abahima abatuusi bo bayise we bandibadde bakoma already abo ne tubamaakinga kuba kati Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda akola kye bayita mapping nti ayawudde asobodde okutuleetera oku identifying true opposition n'abo oba akakundi akatono mujjukirako abantu be nabagamba nti waliwo abantu bano mu Uganda ekika ky'abantu nga ye tawagira muntu atali wa ggwanga lye tawagira muntu oba toogera lulimi lumu era nga gwe ne bw'okola otya
ye bw'atyo bwe baamuzaala bw'amazeko ebbanga lye obuvubuka era bw'akaddiye bw'atyo ng'endowooza zitali zikyusa nti omuntu oyo gw'awagira oba omuntu w'eggwanga lye ne bw'abeera ng'assa omuntu ng'alaba bw'ati n'addukira ewuwa gy'ammuka kakugambe simumanyi gy'ali simumanyi simuwuliranga nako oyo kakati waliwo abantu bwe batyo nga bo ekisooka okutta si kipya gye bali era bakyenyumirizaamu okutta abantu abo batemu njagala mukimanye bulungi nnyo abantu abo batemu era nze awo wewaava n'enjogera egamba nti abantu abawagira NRM abasinga obungi bonna batemu nti bwe babeera bassa omuntu w'opposition tebasobola kuvayo kukivumira bagamba bakyabatta nnyo kati kikulaga nti abantu abo era bava mu layini eyo abasinga obungi okuleka abatonotono ababuyabuya abakolerera ssente naye kwegamba Bobi Wine atuyambyeko okumaapinga tutegeera abantu abo era bamuswaba twamaze dokiraba nti ne mwankole bamuswaba batono nnyo bwe bati nti era tebasobola kufuna bululu tebasobola kuweesa Museveni bululu bwayogerako nti bwafuna eyo kijja kuba kya bulimba nnyo ne stronghold ye already Bobi Wine agisensedde kakati munnange nti bonga aba ANT bakoze statement ne bagamba nti ne expressinga solidarity yaabwe ne NUP kugamba nti bali wamu ne NUP era nga baagala safe free and fair campaign ne electoral process ne unconditional release oba okuteebwa kwabo bonna abakwatiddwa abawagizi ba NUP ewatali kakwakulizo konna abo bonna ababadde ku campaign team eya Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bonna bateebwe wano nno era abantu beebuuliza nti lwaki poliisi ebeera egoberera abawagizi ba NUP buli we badda kubanga ekyo nakyo omuntu bw'oba ekyebuuzo gy'okyebuuza nti lwaki poliisi ebeera ebagoberera buli we badda poliisi ebeera ebagoberera kiba kitegeeza nti beba inciting violence nti waliwo poliisi eri official gye baabawa okutambula nabo kabangali eyo gye mulaba naye ye abaako nti nabo babeera awo balinga kugamba abafurizi nga bawerekera bwerekezi kati waliwo gurupu era endala eyinda okutulugunya n'okukwata ey'obusajja obutegedde nti bugenda era bukola kyonna ekisoboka okulaba nti wakiri abantu beekalakaase gavumenti bagigirire awe bati bagambe nti kati omuvuyo guzze kati military government kubera tuli mu military government naye nti teri official babadde bakyatulimbira nnyo mu kalulu kano naye kati bakitegedde nti obulimba bwonna abantu babukubye kakati munnange era former leader of opposition era nga munna Alliance for National Transformation omukyalo ono omuzibu ennyo Winnie Kiiza naye akidde omutimbagano ku mukutu gwe ogwa X bw'atyo n'avumirira ekya poliisi n'amagye okubeera nti munnange bakola kyayise selective application of laws during this campaign season especially for presidential candidates nti amateeka mu nkwasaganya yaago mulimu ebyana n'abaana mu campaign season eno era nga ekyakivumiridde okusinziira ku Winnie Kiiza ono yapositinze kwe ku mukutu gwe ogwa X agamba nti poliisi erina okulekeraawo okubeera nti abantu ebatwalanga mu bwa civilian bwabwe ebatwalanga abatalina makulu for granted era n'alabula nti munnange kino kiyinza okuvaamu embeera embi ennyo gy'agambye nti embeera eri ungovernable nti abantu sebanyiiga kiyinza okuvaako embeera embi era bajja kugamba nti abantu beekalakaasizza makadukira babadde nga batugamba temwekalakaasa temukola mutya naye bw'owulira omutimbagano kati bw'oba owuliriza ebiri ku mutimbagano abantu abasinga obungi bonna boogera ku kintu ekyo era boogera ku protest vote fena gye tumanyi obulungi ennyo nti singa bagezaako kukola obubonero obwo bw'okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu bamusibire ewaka balandika okubeera nga bajja ku intaneti balandika okubeera nga bakola ki nti buli muntu yenna akitegeere nti kakati eyo ye kyaja eya defiance ye kyaja kiba kitegeeza tewali kuwannaanya bababeera akalulu bagenda kulangirira birala kale munnange ono atugambye nti if we decided to be a lawless as you are
to be as lawless as you are, this country would be ungovernable. Don't take our civility for granted. Winikiza bwatyo bwagambye nti singa naffe muda yetugezaako ogamba nti kakati naffe amateeka katugalabe kyamuli katugabuuke, kiba kitegeeza ate ffe tuyinza okubeera abazibu ennyo, kale temugezaako kubeera nga ate mutuyisaamu amaaso olw'okubanga tuli bantu ba bulijjo kamutulaba nga baweewe. Naye abasajja abo kasaakwate emmundu n'abeera mu kyambalo abamanyi nti tebirikyuka, naye nga beerabira nti ne Maria Mungu yaliwo, waliwo n'abalala bangi ennyo abaali ab'amaanyi ennyo. Alright, sigenda kusukka nnyo wano, atusinkane mu mboozi zaffe eziddaku wano ku Uganda At Large nga bulijjo. Mukama Katonda akuume.